wabadde wakanyora bicha okumala ebbanga kumpi lya myezi nga jijo oluvanyuma lwa paramenti y'omukago gwa Bulaya European Parliament okuvaayo newera neyimiriza neragira okuzimba omuddumu ogugenda okutambuza amafuta okugajja Uganda okugatwala ettanga mu ggwanga lya Tanzania kuyimirizibwa mu nnambiro. Amawulire agakedde olunaku olwaleero, amawulire agajja kumeza eyanga amakya ag'olunaku olwaleero. Paramenti y'omukago ogwa Bulaya, paramenti y'omukago ogwa Bulaya kyaddaaki yajjuludde nekkiriza okuzimba omuddumu ogw'amafuta kurabikenga kugenda mu maaso. Kakati paramenti y'omukago gwa Bulaya gwampuliriza okutuuka kukukanya ne gavumenti eggwanga Uganda ne gavumenti yeggwanga erya Tanzania okuzimba omuddumu guno kugende mu maaso, kino kyazzeewo oluvannyuma olwatabamiruka oba paramenti. Waliwo olukiiko olutaba ababaka ba paramenti abava mu mawanga agasemazinga wa Afrika. Olukiiko runo lutabiramu ddala n'ababaka abava mu paramenti mu mawanga agali mu Karebiyani. Olukiiko lwe rumu lutaba ababaka ba paramenti abava mu mawanga agali mu Pasifiki. Olukiiko runo lwe rumu lutaba ababaka ba paramenti aba paramenti y'omukago gwa Bulaya. Olukiiko runo rumanyikiddwa nga SCPEU Joint Parliamentary Assembly. Kakati olukiiko runo lwatudde mu ggwanga lya Mozambique okutandika ennaku z'omwezi abiri mu mwenda omwezi ogw'ekkumi, lwakomekkerezeddwa okwosa olunaku olwa jjo mu kibuga Maputo eky'eggwanga lya Mozambique. Olukiiko runo lubaddemu ababaka ba paramenti okuva mu mawanga nga Mariana Islands, nga Micronesia, eggwanga nga Fiji, eggwanga nga French Polynesia, eggwanga nga Kiribati, amawanga nga Marshall Islands, eggwanga nga Nauru, New Caledonia, New Zealand, amawanga nga Palau, amawanga nga Solomon Islands, amawanga nga Tonga, Tuvalu, Vanuatu, Wallis ne Futuna. Olukiiko runo lwatabye ababaka ba paramenti okuva mu mawanga agali mu Caribbean mu kaseera kano nga ly'eggwanga lya Bahamas, Barbados, Belize, Dominica, Grenada, Guyana, Haiti, Jamaica, St. Kitts, Nevis, St. Lucia, St. Vincent and Grenadines, Suriname, Trinidad ne Tobago. Olukiiko runo lwatabye amawanga oba ababaka ba paramenti okuva ku mawanga agasemazinga wa Afrika yenna. Olukiiko runo lwatabye amawanga ababaka ba paramenti abakora paramenti y'omukago gwa Bulaya. Kakati mu lukiiko runo lwa rumu ensonga y'omuddumu okuzimba amafuta agava e Uganda okudda e Tanzania wayaleeteddwa n'ekubaganyizibwako ebirowoozo ng'okuleetebwa yaleeteddwa omumyuka wa sipiika wa paramenti y'eggwanga Uganda Mwami Thomas Tayebwa ne ttiimu gye yagenze nayo okuli omubaka wa Lwemiyaga Mwami Theodore Ssekikubo n'ababaka abalala bangi. Naw oluvannyuma lw'okukubaganya ebirowoozo, paramenti y'omukago gwa Bulaya yakkiriziganyiza n'ababaka ba paramenti abava ku ssemazinga wa Afrika ne Kanya n'ekitaso ky'ababaka ba paramenti abava mu Caribbean countries ne Kanya n'ekitaso ky'ababaka ba paramenti abava mu Pacific eky'okukkiriza omuddumu gw'amafuta ogutambuza amafuta okuva Uganda okuyingira ettanga Tanzania gwampuliriza. Ekyo kitegeeza ki? Wetwogerera bino gwampuliriza muna Uganda omuddumu ogugenda okutambuza amafuta okugajja Uganda okugakkiriza mu sengejero ettanga Tanzania kyaddaaki paramenti y'omukago ogwa Bulaya yatuuse ne yajjulula negama nti kale wabadde w'ekiragiro ekyali kyayimiriza okuddamu okusima n'okutambuza amafuta mu mawanga amalala amapya. Wabula ekiwandiiko kino gwampuliriza paramenti y'omukago gwa Bulaya n'ababaka ba paramenti okuva mu mawanga nga agasemazinga Afrika, agava mu Caribbean, agava mu Pacific, amawanga
agano ngagaitre mu parameters zago zino agatu sere gakanya nti gakoremwe nongosereza mu kiwandike echo achadachi amawanga gakatani ko butandisa okusima mafuta namawanga gakatani ko kutambuza mafuta namawanga gakatani ko kusunsura mafuta gakirizibwe enteka tekezo zigende mu maso wabura ne bakanya amawanga gari mu kusima busimya mafuta mu ngeri esoka namawanga gari mu kutambuza butambuza mafuta neteka tekenderezi kwatagara na mafuta ateka teke na amanyi mu kongera kulwanirira nokukuma obutonde bwensi nabadde ntunulyanga delegation ya Uganda gwampuliriza eyakulembeddwa mu mukuru Thomas Tayebwa Honorable Theodore Sechikubo owekitiibwa Cecilia Ogwar omukuru Hamson Obua omukuru Peter Ogwanga delegation ndiyosa jabantu balinga munana abebabaka wa parlamenti wa gwanga Uganda bakiise mu lukiiko olwo olwabumbuze wali mu kibuga Maputo ky'eggwanga lya Mozambique okubira ddala na kuzomweza biri mwendo omwezi oguwedde okutuusa ku lunaku olwa okutuusa olunaku olwajjo enaku z'omwezi nga ziri bbiri agwampuliriza nti parlamenti ya Uganda abakiise ba parlamenti y'eggwanga Uganda babadde mu lukiiko olwo bamutaba miruko oyo ampuliriza bagezezaako okwogerezaganya n'abakulembeze oba babakaba n'abo abali mu amawanga g'Afrika amalala nibagaza ko kogera n'abakiise abava mu Caribbean countries nibagaza ko nokogera n'abakiise abava mu mawanga aga Pacific nibagaza ko nokogera n'abakiise abakiika mu parliament ya Bulaya okukakananga Uganda ne Tanzania zikirizidwa omudumo gw'amafuta ogwadde ogulika akalimanywera gukirizibwa gutandika okukola emirimu buterevu mbera bwetu bwetambula gwampuliriza ge mawulire agali omu kaseera kano zira kunsonde zange munda zindaga webukeredo runako rwarero omudumo gwagenda oba ogwasinga kuleta kalimanywera ogumanyikidwa nga East African crude pipe oil pipeline chadachi watogerera bino paramenti y'omukago gwa Bulaya yakanyiza ne paramenti ya samazingo Afrika ne paramenti ya Caribbean ne paramenti ya Pacific omudumo guno gugende mu maso guzimbibwe